omuwendo gw'abaana abazaalibwa nga tebannatuuka gweyongedde mu ggwanga ekintu kiraliikiriza nnyo abakugu mu minisitule y'ebyobulamu. One in every 10 live births is born prematurely. That is a lot. Byogeddwa minisita omumezi byobulamu Joyce Kaduki mu kikulu banamuwulire kiro kya minisita ni Wandegeya. Okusinziira Kaduki, omwana omu buli baana kumi lunaku azaalibwa nga tannatuuka bula. Ekisinga okutiisa ni kwe kuba nti ebitundu 25 ku buli 10 bafa. With over 1 million babies dying every year, many survive but they face a lot of disability challenges. Others get problem with learning. They have problem with their brain maturity. Kaduki asuubiza nga gavumenti bali mu kafuba okubangula abasawo abanajjanjaba nga abaana bali mu mbeera eno. The Ministry of Health is now focusing on advanced care for all newborn babies. And this is right from special care units which is to be established in all the referral hospitals. Ate mu kaweefube okutumbula ebyenjigiriza mu ggwanga, Pulezidenti Museveni ng'ayita mu kakiiko akulira ebyenjigiriza mu ggwanga aka National Council for Education asomesezza yunivasite ya Sibwade okutuuka ku ddaala erya Chattered University n'akutya etteeka lino okwongera okwekuumira ku mutindo. Bibadde ku kitebe kyabwe ekya Mbogo akulira ekitongole kino Mary Kakwol akulisisa yunivasite ya Sibwade okutuuka ku kkula lino. Because a charter status enables a holder, and this particular case is about university, to, among others, A, have its certificates, diplomas, degrees, and other academic awards be recognized. Professor Erika Tunguka nga yabadde omugenyi omukulu alambudde ensonga ez'enjawulo yunivasite yonna zirina okutuukiriza n'esomusibwa. Having essential physical structures in place for academic, administrative and technical support services, including an administrative block, lecture halls, seminar rooms. Baabakulembeze b'abayizi mu yunivasite ez'enjawulo balaze obutali mumativu ku ngeri ekibiina ekibagatta mu ggwanga ekya Uganda National Students Association kikuutemu ensonga z'okulonda abakulembeze abajja okugenda okubaawo nga biri omwezi ogujja. Basinde okulonda muli batuzizza ku Central Lawrence University e Rubaga ng'abakulembeddwa Mbabali Shafik Mwana Mugimbagamu nti balina okweraliikirira olw'abantu abatali bayizi matendekero ga waggulu abeetaba mu kulonda kwabwe. Tetumanyi mitendera ki gye bagenda kukola okukakasa abantu abatuufu abatali batuufu abalina obeera ku lukalala. Waliwo abatali bayizi betumanyi obulungi nti bajja ne beetaba mu kulonda kw'abayizi n'okwesimbawo olw'okuba beeyagaliza bannakigwanyizi abaagala ebifo mu bukulembeze bwaffe. Wano basabidde akakiiko ak'ebyokulonda akakwasibwa omulimu ogw'okubateekera okulonda okuvaayo nga bayimbwa kominisitule batwala batudde mu nsonga zaabwe. Akakiiko k'ebyokulonda ke kagenda okuddukanya okulonda kwaffe naye tekavangayo kutulambululira nsonga. Tubadde tusaba bafulumye olukalala lw'abalonzi so that tumanya we mubeera mu ensobi tube nga tukorektinga ensobi ng'obudde bukyali okutu. Baabavunaanibwa okutta abamu balimbandi mu kibuga okuli Anican Bobo Mangusho Dennis Mulunda Stanley n'entaliisi bakumiziddwa mu kkooti y'amagye ku misango egy'okutta Harriet Nalwadde ne munne Maureen Nakabobe. Abajulizi babiri bawadde obujulizi ku musango guno era nga tebaweza abajulizi 13 ng'ebole babiri. Muganzi wa Stanley awadde obujulizi n'ategeeza nga bawabirwa bwe bajja bakawo bakwekweka omutegeeza nga waliwo abajja babawenja. Nabutawo akaseera katono Mangusho n'ajja ewange ku makya n'angamba abapoliisi baagenze waabwe ne bakubirayo amasasi nga ngamba nti tali seefu kubeera okuddayo tasobola kuddayo waabwe kuba baakubirayo amasasi n'angamba oba asobola okubeerako ewange nendaba amawulire nga bagamba bakutestanire nga balina emundu. N'omusirikale wa poliisi yakola ku kibe gy'amasasi Lieutenant Lulayomalu naye awadde obujulizi bwe n'alumiza abakwate ku temo. Of
laboratory reference number FS060. Babade masika sentu wa koti ya maje Lieutenant General Nduguti ngomisangu mwezi doktusa Mabiri mtano mwezi guna Nolali labasita mafuna ni mkute ya lumo kiswa polisi mkwanga Andrufez Kawesi Noku wa kire chiminya chaba kire cha ADF bakumi mkote ya kololo Okwe ya njula Banunga wakule mdua munda mateka wawe Geoffrey tulia msime banyi dembira jiba itamo Nebate kisandi wa gondi na mateka guna Koti gebate kako Koti ya bayi mbula kakaluka koti wao jituita peiro unakuwa yutu wetu zio kwe reporti inga Florence wanga bulumwezo kwe waba taba ino kwe reporti inga kukoti batiki singe wale wele kitu vinyuli nisunga anti msila jitu wachari wabata walondo ula nukuwa tambuli lako mbula msiwali ateno mbela jituita wangali na mnyavuke kwa mbumanyi tutambula batu londo la batambuli lako so emiri mote wali babu kabichi mjasha inalimo isolated youth wakumbi kuchipangizi Icha sawa ya kwini Ngabate kisi ukutamla kawuli kila mako presidenti Inakasirom Makukule mdamu Ibrahimu jinza waka manti baline songezi maze Ebanga sibalu machoka Ibabusi wa maso Issue is, when I'm going to retaliate when we are seeing atrocities happening in our political party This is the concern of the party, it is the concern of the nation Polisi ngekule mdamu opina Tivaka njiza kubwa kuchipa kulila wano Told you I need clearance Jokomu kwa sitika la simu simu sada mkupida wana muli le Awade uka mula le Mukpano walaja jolobu lumi Ilani padusu mdulia kampala mkade Okuna buja njabi Aleso mungu kwa badagova Na chuka na afuira muna mauli le Kati ya chuchiba asose na afuira ono na afuira no woko bidi abate Gombiri gombla birizi Benjamin Ojwang ya vila mdwale chiri kutu sidwe gulo Mkakule chidwe mna mkanga ya majira mkwa sidwa Umarabi sidwe nusini kakumba Na vinganda I want to fail tomorrow You will fall TV Because it's no system, I get to enjoy Yeah, I get to enjoy, it's also one way Bishop Benjamin Ojwang Ulumi ulwa kumindo kanisa Ya Christ Church guli labo kisa menja ulo Batin di zoom gins kabati domo isa waka tuonda Uwenja ulo Ulwa mla kota kidomu disitie pade Ya gendo kuzikiwa Bishop Ojwang wa feeding apeta tuwa nyizu ulwa de Uwa operation iskali Afterwards the body will be taken to Pade his home where it will stay overnight for the family and the people of Pade district to pay their last respect.